Okay, kakati abantu wange abalunji aboku lifestyle bantumye ne bandika obumu ku baka obutontono. Naye asinabako okutuusa ako abantu baffe ekisooka kya byonna omukyalo ono twamuleka ng'alina urgent needs ezaali zeetaagisa. For example, twamusanga embeera gy'alimu nga tewali yadde ekyokulya ng'ali bubi. CD4 counts engeri gy'alina akawuka kaleeta sirimu nga ziri wansi ddala. Era twamuleka mu mbeera nga si nnungi yalina akatono. Ekyo kimu. Ekyokubiri twamuleka alina problem ya landlord ng'ali ku deadline zone. Ebyajja kumbuulira kuba ennaku ze zayitako neyajja kumbuuliramuko. Obubaka bwe mwantise nga bulijjo ngula ebyokulya ne mbituusiza abantu abo. Naye this time around n'agambye sigenda kugula byakulya lwaki? Ku lw'ensonga nti ono omukyala embeera gy'alimu mulwadde. Nze siri nutrition akwasaganya ebyemmere. Ne ngamba nti ye yamanyi appetite ye kyegamba n'obulamu bwe abasawo kye bamulagira okulya. Mukyala Zowad kwe kusalawo nzize mbeeko obubaka bwe mukwasa ye yeerowoolize ebbanga lino wiikisi nga bbiri obubaka bwe ngenda omumuwa wiikisi nga bbiri bujja kuba mutwaliriza obulamu bwe ngeri gye buli nti bulwadde yamanyi kyanaaba alya ku bubaka bwe ngenda omumuwa kaba ebbaasa ey'essente kati ye yamanyi ebiki byaba alya ebisobola kuba nga bimubeezaawo mpola mpola nga bwe tulinda another 2 weeks asooke yaalye obulamu butereere nga bwe tulinda ekijja mukyala Zowad abantu bange bandise obubaka okusookerwako nengamba katusooke tujje tukulu kyowinge osooke ofune ebyokulya nange bankoledde kyamaanyi banga n'emmere gye mbadde nina ye yeri awo mu kasepiki nabadde nafumbyeyo obutooke ne mukene ng'ate ebyenjagala omwana twaliddeko gye ekyemisana ndi mukutwaliriza obudde nziremu muweeko tulyeko n'ekiggulu obutooke ne mukene byongambye wabiriddeko ddi gye ekyemisana gye ekyemisana then olwaleero era yiyo yeeno gye ndabako wano gy'obadde oli mu kupreserve era kati nagibugumiza bwazuukuka muweeko ekikopo ky'amazzi ate nze ndyeko olwaggulo. Oli ku Ugandan lifestyle webale kutugoberera nze wasomanero mwebale nnyo gyemusinziira mwenna abatweyungako ne muyamba abantu baffe mukola omulimu gw'amaanyi mbeebaza nnyo 0750 18 18 16 enamba esimu eyo gy'oyitako n'oba ng'otufuna direct ereeta amaanyi agaliko mulushit segawa ayagala okulinking up naffe. Tubebaza olwaliro nkomye wano mu kaalo kaffe kano ndoza banna bulagala bwe bakayita ajja kumbuulira omukyala ewa omukyala waffe oli omulungi mukyala Zowad twasemba okujja wano ebizibu mwabimanya ng'ali HIV positive alina akawuka akayita mu Kenya at the same time nga embeera gy'ali mu mbiita alina mirimu bamugoba mu nyumba you know n'embeebazo abaasooka okurisponding mwatu obuyambi obwasookerwako ne tugezaako kubaako kye tumuyambako then tuleka mu ddiiro ensonga ya y'okufuna waasula nsobodde ofuna omukisa omulungi bannayuganda bange bachampiyoni bembaagala nnyo emikono gyaffe mukoze omulimu gw'amaanyi muresponize nate ne musobola okubaako kye mungamba okujja okukolako era nkomye omukyalo ono Zowad nsanyusa okusanga nange bwetyo okusanga sebo okay oli otya wendi mpola mpola yogeza mu kumanyi wendi mpola mpola lwakuba nina mu lusenyiga senyiga olutogeda mu nsiga kakati twasemba okulabagana ebbanga liiseeko obulamu buli butya obulamu bwe butyo okay. Tebutereera tebutereera naye butambula bwe butambula era nga bwekyo okuva lwe nasemba okuleka mbuulira muko byozoyitaayitamu kiseemu omwana ono naye abadde mulwadde mbeera fifi Ade yalwalako mizo zine kati yateredde tereddemu ate omuwala oli omukuluko omuwala omukulu simujanga yo gyali kubanga nagano muleeta wabanga aliye eri nga afuna ekyokulya afuna ekyokunywa ate ng'eno ngenda muleeta tewali ngaakagira abeere oli amuyina asobodde okubanga amuliisa kubanga manyi n'okujja wano n'andabako n'amuzaayo
omukyalo oli gyali omukwano gwo ekintu ekirungi nnyo tukimwebaliza omukyalo yabadde alabirira omwana wa Sofia omulala omwana wa Zowad omulala kakati nkomyewo twaleka mudiro ensonga y'ebyensula otyo abantu ogenda soko batemeremuko ebbanga lintu tuleseewo nakuleka bakubanja wano wokyali oli otale balandiroad bo balandiroad bambadde bubi okay. Ate nga n'emirimu gyennyini bintu tebikyatambula byamukenenga nalaba nga tebikyali nina lugendo nenyina nineewola ssente naleko ina kapito agumu kitundu yagwa namulya n'agwawo okay. Kati olwo kye kyaddako kyaddako embeera yali si nnungi ekyokulya tewali obulwadde nabwo bwe buli awo kakapito kona n'enkalya nekamalawo kati nalaba nga sirina kyakola landiroad naye ng'ali mukungoba mu nnyumba fuluma enkya toosulemu nefunayo omukwano gwange n'agamba katogenda kumalako otya mukwano gwo nandagirira bwenyinza ogenda okujja ssente mukwano gwo yakuwa egezi ononyewo ojja akasente nga kabwerere nedda kakusasula buli wiiki otyo kati ogenda gwatenda kyolina wagenda kati mugenda nti okusaba ssente natwala ndanga muntu yange yaneeyimirira n'obuntu obutonotono bwe nnina muno mu nnyumba bwe twakozesa so konziriza mu statement yosijulidde ogambye wawayo endagamuntu n'ekyekirala bakusaba endangamuntu ne bakusaba nakweyimiridde omu n'ebintu by'olina mu nnyumba bye bino byenda bakuwa byo byolaba bye bagira kati gwe wamugamba olina kina kimunju namuganinamu ebitanda bibiri n'akatandaalo n'ebidomola n'endangamuntu nebineeyimirira n'avaluwinga ssente ze yazijyamu yangamba tezivaayo naye olw'okuba nti olyesaaku asobola okweyimirira ate nga ye abaddemu olw'eddanga mwali asasula bulungi nanga tewali buzibu ate ng'oyo mukyala landiroad kyakwemiriza nangamba nti mamubuuza waba alemereddwa okusasula ojja kusasula nagamba ndija kuzisasula landiroad singa obanga olemereddwa omukyala mukwano gwange landiroad omutima omulungi ogwo kati bwewaggyawo ssente mmeka ndi emitwalo asatu gye baakuwa emitwalo asatu egyo bwegigye wagikozesa ki najjako emitwalo 16 nesasula emyezi ebiri ku ssente ze baali bammanja ssente endala nezisobolamu engoye kubanga mukene kapito nali mmaze okukola ki wagyayo asatu osasulako ennyumba 16 emyezi ebiri n'osigala ng'obanjibwa emyezi emeka mukaaga otyo kati omala osigale obanjibwa emyezi mukaaga ng'obadde emyezi emeka ebiri osigaza emitwalo 14 otyo jjo n'ogikola otya nesubulamu ku ngoye engoye naazirabako zo ziwasobola nzirina kale kati mbuuza kati looni eyo esasulwa etya obudde buno kituufu ssente bakazimba banga si ddene bazimpadde jjo leero lwenkutuuseeko otyo kati ssente nagenze n'esubula engoye era leero lwe mbadde nina okutandika okukola ki okugenda okukola kati n'obanga watandise leero okugenda okukola otunde mu kapito oli asigaddeyo emitwalo 14 14 ziwasubuddemu engoye kati abalooni baakugambye ogenda kukisasula otya buli wiiki buli lwa sande n'okutwalayo emitwalo 2 mu 12 emitwalo 2 mu 12 okumala bbanga ki myezi 4 kitegeeza oluvannyuma lw'omwezi gumu 40 gy'oba osasuddeyo mitwalo 10 simanyi bibala naye nga nze bibazeemu nga kyekyo buli mwezi bakwagaza emitwalo nga 10 okumala emyezi emeka 4 gy'emitwalo 40 nze nkigaseemu roughly ensonga njulidde bulungi nnyo byentegedde myanyonyodde yeewola emitwalo 3 naye ng'alina okuza emitwalo 2 mu 12 buli wiiki ekyagenda kikola okumala emyezi emeka 4 bw'okigattamu buli mwezi aba wadde emitwalo nga 10 gy'emitwalo meka 4 okumala emyezi 4 so se naazitubuulira nti yazikwata n'asuubulako obugoye kabujjeeko baabuleete mbutu bulabeko then balansi n'amusasulamu ennyumba
zezengwe jamu ko tulabera beko ndabate tostoyuza sumula mpola mpola otyo zezino zino jampa zaba na bato zabatu bakuru zino zaba boda batero zikozesa otyo Nene nesubura yo nengo yeza wa mitraka. Sima besti. Besti zina subura. Kano jambi baya mmeka? Jamba wemba njisubuleri. Kati ngazi nonazi subude satu satu. Ufasti kilasi. Ufasti kilasi wa satu? Nazi subude kusatu satu. Okay. Kati mbani no kufubo kula wanti njitunda. Wakati ya kakaga na akasamfu. First class jumper yangu misatu banaye. Uganda zaabu. Tuganira bwerero kwambala. Iyo ne first class. Dala first class yenyine. Kakati ensonga zezo mchala Zowad yageza kutulaga byasubude byageza kubanga atunda. Bwebula mu bwali mkati. Zowad ekinkomeza olwa lero. Ensonga tuzimulungude bulungi. Nja kudira. Ekinkomerezao nkulete do mugenye. Mugenye mchala mto. Mubantu abenja uro abadenga bajabatu obiyambi. Ono mchala uro nafunya akade nenjo gira ganyo na yoku marechi seira. Atuwa do obiyambi obulu special. Nandi sabye obambu mwanjuliti. Katusuketa atubuza ganyeko. Then atubuliti. Kwa niliza nyabu mugenye wange. Ido mugenye wa Zowad. Kale sewa nisani sokula wako. Okay. Amanya go guwani. Bampita na Maganda Sofia. Na Maganda Sofia. Umchalo wengabi. Otyo. Njaga la kusoka kumanya. Na Maganda. Program eno. Ya BYANSI mwetu ya mbida abantu. Bana Uganda. Uwajida bautia? Nali ku YouTube. Okay. Ya, ninjiraba. Ningetinga interest. Netanika ngoji followinga. Yes. Okay. Watanika kufollowinga bitukula. Yes. Kati specifically. Story yomchalo no Zowad. Ojoto kujimanya. Nali kumulimu nga sifunisina bulungi budde bufollowinga but then mami wange nampeleza ku WhatsApp yange ka link yako. Na ngamba kalave then tumale tuogere. We nakalava nga mami wange ali so interested so nantuma nange era nga omwana we. Nange na getting us so interested in Zowad ne tubyogerako tsovola saa zino tuli wano. Okay. Amami wo oja kumwezo kumla kensi mwali? Mami wange ali mu New Jersey. New Jersey. Is the United States of America. Balonze no mukulembezo omulala Joe Biden. Ngoli yavuddeko. Agenda vako lira. Taloza nasukawo. Kakati otyo mami wo nali nabanga yakuwalinke. Yes. Kati njagala gopo byogerera. Bwe mara okugetinga interest. Mwate shachinde mami wo kumchalo. So we targeting are interested mami wange na ngambo mchalo oyo tumulete abere part of us ekirungi ekyamuza mama nyinga alina na abana bawala abana bawala bangu bakulera ya kwe kungamba getting in contact with you people kubanga simu za mwezaliko na at first yagamba kale ngeri ekyokulya wekitali onabawo obuyambi bwe yampereza nempereza yoko asobolo kufuna ekyokulya then olumala sobolo okwogerezaganya namwe ku kyokumuleeta. Ku kyoku? Mami nasalawo nagamba engeri bwe tulinawo ennyumba ezapapangisa tufuneyo room Zowad tugimuwa abeeremu tubeere naye kumpi ewaka. Kyentegedde kye kino. Mami we yagamba nti saa wa muyina w'amaka n'amayumba gabapangisa. Yes sir. Ge mwagala Zowad okumusenzaako. Afuke muganda wamwe family member enyumba ziri ddawa enyumba ziri seta mkono seta mkono otyo ensonga mujude ensonga omuchacha azo twanjulira mama we naye baatula chetwali tunonya ekyokufuna Zowad wabeera okumusenza officially tuchifunye erango omuchala namaganda ogomulaba kuwano kyabadaze okunyanjira obuyambi bw'abadandetedde nti omukyalo no tumuteeke waka kuba kyasinga okukabira kufuna famire n'okufuna waabeera
neyanziza nnyo kale sewe era tuyanzege ideology ono mutima omulungi ogokupanga musobode okukiriza okusaba kwange amina mwebale nnyo mami wo munda bila omugambe agenda nakala bakano mugambe nsanyuse nnyo ku mutima okay okusanyuka kwangaweza kutakulaba naye nsimye kyankoledde kale sewe nawe niyanziza nnyo kuba okoze kinene nnyo kuku you know connection ya muzade nawe banene nnyo mwebale nnyo kale mwebale kusimye so mchalo uno echo mchulide kyatugambye bali namaka mwebasazeo bafunike nyumba emu mwebagenda okuteeka omukyala Zawadi bamufuule family member ne family ye yonna mwebali tuyanziza nnyo kye batukoledde kakati mukyala Zawadi omukyala nsaba mukwanjulire wano era nsaba osembereko wano katono nnyo omukyala ono omulaba bebigawa byagedde obadde obiwulira bulungi agambye ki Yangambye mbisanyukidde ngambye agenda kuntwala ewuwe mukono. Okay. Berekeyo nange neyagaleko. Olakati kyakwata mu ngalo. Ekigambo kimu oba bibiri oba byosobola. Byosobola okugamba omukyalo ono. Nze kye nsobola omugamba kyasanyu okubanga amufunye naye n'amfuna. Siri mutambuze. Wabula atuta omuntu omukakamu. Okay. Wabula kyandinyambye nga newendagani nawe nsobola okwerimira. Kaso kabi tugatireko wano katono. Otyo tebiweddeyo ebadde intro. Yongera okunnambululira ku ofeno gyompadde y'ennyumba. Omukyala nyina kyayogeddeko. Mbulirako kubiri waka by'otekera omukyala ono. Bwe twali twogera ne mami wange twatuuka ku nzikiriziga nyambu. Ekyokusula tugenda kikwasaganya. Abelengo okusira we wali n'ekyo kulya tujja kukwata mu for a start yes okay. Tujja kubako kye tukola naye era nga still obuyambi abantu we baba kyayinza okwongera okutuwa buli welcomed yes aina changamenti waliwo kewo okulimira ewaka wa waliwo oko space ebadde weta naba kuzimbibwa mudho in future tubadde tuplanning okuzimba nechiri in future but currently tufe tubadde nga tukirabanga asobola okuteekawo omudaala gwe omudaala ogwo nga asobola okuteekako ebintu ng'ennyaanya butungulu n'ateekawo amanda omunnyo n'atunda then somewhere bali era waliwo ka space omuntu asobola olimirawo nga greens noteka ebitoke byongo ba 15 yes mpaka maybe plan yo kuzimba welija ndoza byo bigambo babikwedde bulungi nyo sagala mbiddemu ebibuzo byombuziza byangambye byulite agambye ewo kulimira ebitoke we wali naye nangamba nti bakuteekeddewo olujja wotuda okutera omudaala osobola okubanga ofuna makasi akasente ensonga zisokoza nokuleko Nacho nze nasimye da. Bwe muba mwabasazeewo we mundeeka. Kamula bandi weewo. Saagala kalubiriza abantu njagala ntuukewo nga nange nsobola okuyiya ekikumi. Kuba ndi mukazi. Sijja kusaba paadi, nsabe emmere, nsabe buli kimu. Ate era kati jjukira sizoni y'okusoma ejja kuba etuuka n'omuwala alina ogenda wa kusoma. Ate n'ono yennyini naye atuuse. Kale mba saagala kutuulawo kalubiriza ki. Okay. Muntu. Okay, aina njo chawagedde chikuru nenja chibadiramu. Agenze na gama ntaja kusaba pa. Madestima ntabachate baina kusaba pa. Kakati ensonga zili clear nyo mbaso akuziddamu. Chempu lya lisanyo eringi ne ofeno finally. Tuchigusiza kino ekituuse. Ebiriwo ennyumba efuniddwa accommodation kitegeza chinti upangisa. Nokubona bona okubaddeo agenda kuba kuvuddemu kyali asaba ekisooka akifunye ekyo nsanyukidde ddala nnyo mukyala Namaganda Sophia ne mami mwebali nnyo mwebalire ddala kye munkoledde nsanyuse nno amina tubaza katona nafo tuwo mukisa okubaako gwe tuyamba nsanyukidde ddala so nekati ensonga eriwo ekisooka kya byona kati bino ebinjagala osoko mbuulire
kubaka nebanga kusengula kati nkutwala ekisoka kya byonna buzibu kyo buliwo kubonga mbe naloni obuzibu bweni nabwaloni nacho mbadde sagara agenda ngaba manja kubanga nze mu bulamu bwange sagara kubanja te sagara kumanja tola njagara omuntu waba kutte ekintu kyo nakikuwa tukiriza buvunanyizibwa okole ki wakati nze sawa zino kuja nekuga tugende wali onsayiningire kitegeeza wubonesize nnyo ate bwe mba ngenze nga sikimaliriza mba oba atotukiza buvunanyizibwa then nekira kubane yakuwola sente ezo azikukoledde nno zinkoledde zisobola okubanga za mukisa nnyo noyongera okufunamu ebiki ebirungi ebisingakawo kati obuzibu obuliwo okubulambula obulungi obanjibwa emitwalo ebiri mu enkumi bbiri buli wiiki zino okusasula sente z'okumala emyezi emeka ena looni ekoleki egweyo naye ate omukisa gw'enfunye sisobola kugusuula nina okutwala nkuteeke muki mu makaago tukitegeraganyeko n'abanda abana bampuliriza kakati tumaze ebbanga tunoonya nju ne famire etuyamba kati anti kati sijako wakusaba kati nsaba kulwa Zowad nsaba tuyimirire mu looni eno kubanga wenkakyulirizeemu ebizibu bya Zowad era aligenda okumalayo looni nga neza lenti zakola ki nga nazo gamba era ze nazo zikyaliyo kubanga omwezi omulala ogw'omukaaga gwaweze nga nnya okiraba kati ekyo omuzungu akiyita vicious cycle of poverty gy'obeeramu nti obaobeerawo ng'okola ne wentu bitwabalabalamu obulungi bwe batavudde wano currently kati n'asigalawo mwene embeera ajja kukoleranga kusasula rent oyo ate nga bwe yeewola bw'akola ki nga n'emyezi bwe girinnya ajja kumaliriza nga totally tanakyali mu nsi ng'ate n'amabanja gakonya kulinnya bulinnya n'olwekyo mbasaba soko basabe nga sinabasaba mbadde nsaba Bannayuganda basobola okunyamba okugenda ngenda ndi musanyufu nnyo naye mbadde nsaba okusooka okusasula looni eno alina kyalina nnyambe sasule looni eno ngende ng'ekoze eki ng'ewedde okukigatirizaako ekyo ekya looni nsaba busabi nange nsaba emitwalo ebiri mu enkumi bbiri buli wiiki ku lifestyle wano n'emikono gyange tuzisobola naye mbadde nsaba ba championi bange gye muri ngosolo kujiyimbirira mno gamba looni Emma tujije mu diro kubanga kuno omukisa sagala kugusubwa nagunonya da omukyalo nomfune we muteeka ngufunye sandi agadde omukisa gumpite mu ngalo olwa looni ebanji b'omukyalo no mbadde nsaba looni y'omukyalo ono tujisasule ba championi bange mbeka kasawe muri ne sente weziri oba sikyo tujikwatire wamu buli omune kyasobodde tukwate sente tusasulire omukyalo nolooni yeveewo musengule mutwale mukono muteeke mu maka g'omukyala namaganda sofi ne maama ge bampadde ndowooza bwe kituko kiri si bwe kiri maama n'olwekyo mbasaba ekyo kati mukyala namaganda anko wiiki mukyala namaganda gwendi naye ekiriwo ensonga y'omukyalo ogiwulidde agambye ayina looni eyetaaga emitwalo ebiri buli kye buli wiiki ate omukisa gw'ennyumba saagala gusubwa kakati sooka opeeka ekirowoozo kyo ky'ombuulira nze mbadde nteesa tugende otyo tugira tusooke tutuuke eri tusooke tuve mu bupangisa kubanga buli waakoma okusula wano baba bajjamu banje omwezi gujja kugwako sente z'epayiringe otyo okusaba ko kulungi nnyo kwasabye n'okuteesa kati nsaba abantu nga bwe nsabye tusasule looni eno bannange bantu bannange abalaba lifestyle nga nze namaganda sofi nange mbadde ngifollowinganga tubadde tusaba buyambi tubadde tusaba mukyala Zowad mutuyambe tusobole okumalayo looni eno tusobole okugenda tuve mu bupangisa kubanga okumuta nga tanaba gimalayo kijja kuba kizibu naye ng'ate ennyumba yo olwedde gy'eri babuulira amazima ennyumba wagitaddewo eriko n'olujja n'amasanyalaze iye ennyumba gy'eri waliyo amasanyalaze waliyo toyi waliyo n'amazzi gagenda kuba ga bwereere
Yes. Buli kimu wechiri na yelo nieno. Yegendo kutulisa woko. Atengo ina kuziba zitambula landlord ya jakuwa gala rent. Wanawetuli tukalichuletinga future. Okusobola okujja okalike njogedde akoluzungu ka viscous cycle of poverty. Nsaba tuyambe omukyalo ono tumugire olooni eno agende mu maka gali atereere atandikire obulamu bwe bujja kuba bukyuka. Bwe kitobwe kiri. Akati maama ekisooka kya byonna mbadde nsaba nga bwe tulowooza ku looni nga bagireeta mbadde nsaba tusooke tugende eri. Buyinza obutaba leero ne bweteeketeeke. Ngenda kweteekateeka. Okay. Mchala Sophie. Wanjisewu. Appointment tujitegeke. Muna kutono kuva kati. Kale sewu. Tugende. Asoka atukeyo. Alabe vyo tegese. Me myself nja kutukao. Tugenda genda yo. Ando baka wana mjambu receiving. Katika ambuze mkatoni. Lero kato genda kuliacha. Bale neno gedeo do wangali yao. Na mtoko seza. Ngogenda leader coach. Obo gena muuta. Mbade sina plani nga chengi ndali la koche chitofu. Chofula mbade neti sengu guya ngingende no nye senti. Sawa zino zino msambu chitundu zila kazi na muna. Mbade kati nchia koze. Obo yuko kupa kati obude vise. Kati obude vugenze. Nina atoe wato inao manyuo inza gambante. Ngenda kole la wali. Na hekale insanyu se. Okay. Wanga nange mburutofu mbade njia yani lo kufuna wantu wentula. Nenkolera wenkoze eki. Okay. Kakati ninamu wano mtwalo. Obo kusoko kuliemu emchemisana kya lero ugatte ku dodoyo. Kale neyanzisa kama kuongera omukisa. Amina. Omukisa ogwo ngufuna kuva mu bantu bafaabo abatuubezaawo. Kale ku lifestyle 0750 88 16. 0750 14 88 16. Enamba esimu ewo tufuna. Any explanation jeba wetaga mbaji ajikuwa so aje ajikute not mind obo fetu patu jikute fenyine Fiona yaliwa so kwa Jeff Fifi era chapati te yamulabi rana la ku chapati nasemba kumanyanga yagala nyo chapati hoyo enyo arabike ngana ajitegera akufanana no bafana galira dala. Okay katusoke tumufune togwa nate. Oh Oriotia. Fiona, wanga mbati abantu. Eh abantu soko bajuki zono mpozi yani. Eh mita Fiona, Fifi. Fifi. Ye muwala olasti. Ni mgena kuweze miaka 3 mugo 3. Okay. Eh so ono aina mukuru wa miaka mika? Yawezeza nga 2. Yawezeza miaka 6. Sika kasanti birthday wajikoziza. Atena ajikoziza o. Kali. Neka juisa ke bibiri omwana wange te yakafunye. Iyo nayo nakwe bade numiroko. Tasto mwaka go ya ugaseko. Kakati so yono omwana. Fifi. Beba mukubana boge no kulabirira. Okay. Tanso kubala. Buza ku auntie wafe. Buza ku auntie. Anti nagenda gula chapati wanogo ndangu ne uli nako. Chapati. Hawaii. Panga. Nda fine. Oh. Ogambi otia? Soko mubuze Fifi. Hawaii Fifi. Nda gula chapati. You are fine. Yoyo. Atugambi you are fine kati yao ndoza abira fine. Kale mubere bulungi. Tugenda kuatagana nga tugenze mu maka. Je tugenda okuteeka omukyalo no Zawadi. Chala Sophie. Wanjise. Tuka bulungi jolaga. Kale sebo. Era tuyanziza. Kale sebo. Mama mugambe emasi emenya. Ninda butusobaka. Kale.